abakungu bazimbiti byenjawulo bakungende ku kyalombaale musaza mawokota ku butaka bw'ekika ky'endiga okwetaba ku mukolo gw'okutereka omutaka omubuze ow'ekika ky'endiga enginiya Daniel Bosa eyatemulwa bwe yalada mu maka ge Rungujja mu ggombolola y'e Lubaga. Gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka ekiikiriddwa omumyuka asooka wa Katikkiro ow'ekitiibwa Profesa Twakaos Kigongo. Abataka bakulu ab'obusolya, baminisa ba Kabaka n'abamimba amasaza. Gavumenti ya wakati ekiikiriddwa Minisita omubeezi wa tekinologiya ow'ekitiibwa Joyce Juliet Nabosa Ssebuggwawo. Bannaddiini mu nzikiriza ez'enjawulo babadde bakulembeddwamu omulabizi w'ennamirembe eyawummula Balagadde Ssekkadde. Kosa bannabyabufuzi okubaddaa ku ludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Joe Ssenyonyi, Pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu bakungoza bala bangi. Omukolo gw'okutereka omutaka Lwomwa gutandise na kusaba okulemeddwa mu Pastor Professor Simeon Kayiwa. Era mu kubuulira asabye wabeewo okuwangana ekitiibwa wadde buli muntu alina enzikiriza ye, n'asaba ab'enju y'omutaka omubuze okwekwasa omutonzi. Abaana bano ne mama waabwe bonna bonna n'abalwasisi bonna nsaba obayambi baleme kwerabira olunaku luno, bajjukire nti Daniel azeeyo eri Yesu naye gyeyadda, yali gyensi tenakubaawo. Obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II obw'okusaasira b'ekika ky'endiga bumusomeddwa omumyuka asooka wa Katikkiro ow'ekitiibwa Profesa Twakaos Kigongo. Munnaffe tenyamidde nnyo olw'ettemu eryakolebwa ku mutaka Lwomwa Daniel Bosa kunaku lwa Sande akawungeezi bwe yali nga addayo mu maka ge. Okuttibwa kwe ffenna kwatukubye enkyukwe kitalo nnyo. Tusaasira nnyo Namwandu Giraddesi Bosa n'omuzzukulu Piisi Nabbabe abaali n'omugenzi mu kidduka olw'entiisa eyabatuusibwako era ne basumattukira watono okufa. Mu ngeri y'emu tukubagiza ekika ky'endiga, ab'enganda n'emikwano olw'okufiirwa kuno okunene. Twebaza Katonda olw'obulamu bwe ne byonna bye yamukozesezza. Tusaba Mukama abagumye mu buyinike n'omugenzi amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Nassaako omukono Ronald Mwenda Mutebi ow'okubiri Kabaka. Minisita omubeezi wa tekinologiya ow'ekitiibwa Joyce Juliet Nabosa Ssebuggwawo alambuludde ennono y'okutereka abataka mu Buganda, bw'atyo n'asaba abantu ba Kabaka mu Buganda okulema okubuzaabuza ennono eno. Bano abantu betwogerako banjawulo si kyekimu naffe. Nze mukyala Ssebuggwawo nsobola okufa leero naye jjajjange yabula bubuzi, n'olwekyo enjawulo eyo tugitwale nga nkulu nnyo. Ow'ekitiibwa Nabosa ebazza Lwomwa omubuze olw'okubeera ekyokulabirako eri abakulembeze. Jjajja abadde tawalana, jjajja abadde ayamba buli muntu, tujja kumisinga nnyo jjajjaffe, tujja kujjukiranga nnyo bulijjo. Ebirungi by'okoze tusaba bisigale mu nsi tusobole okutambula nabyo ffe abasigadde mu nsi. Minisita w'ennono n'obuwangwa ow'ekitiibwa Dr. Anthony Wamala ategeeza nti olw'obuntu bulamu okugwa mu bantu kiviiriddeko ebikolwa by'obutemu okweyongera mu ggwanga. Twagala okusaasira ennyo okusooka famire y'omutaka Lwomwa, mikwano gye, abataka baabadde aweereza nabo emirimu gya Ssaabasajja, Obuganda bwonna naye okusinga ennyo tusaasira Ssaabasajja olw'okuviibwako musajja we. Omukubiriza olukiiko lw'abataka Namwama Augustine Kizito Mutumba ategeeza nti Lwomwa omubuze obuweereza bwe bukyalaga bulungi nti eddiini tekontana na nnono ng'abalala bwe babyogera. Tubadde tukimanyi bulungi nti Lwomwa yayingira mu bwannamusota nga mulokole, n'ava mu bwannamusota n'ayingira mu bwa Lwomwa nga mulokole, najja n'aweereza mu nsonga z'obuwangwa nga mulokole. N'olwekyo abeekwasa ensonga ezo ezigamba nti tosobola kubeera wa ddiini ate n'oweereza obuwangwa bwo abalaze nti ekyo kisoboka.
era tusaba abalina emimwa ng'egyo bagiwumbengako. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Joe Ssenyonyi ne Pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu bavumiridde ettemu ly'emmundu erisuuse mu ggwanga, kye bagamba nti okusinga kivudde ku bulagajja mu bakuumaddembe abatafaayo okulondoola mmundu eziri mu bantu mu bukyamu. Oweekitiibwa Katikkiro yakyogeddeko, zidrooni ezo bazitwaliramu abaana nti kaakati ono takkiriziganya na gavumenti eno. Yawagira kira bali eyo makomera, bavungira makomera, abalala n'okubaziika twabaziika. Lwaki? Lwa malala agali mu bukulembeze. Abantu babeere n'endowooza yaabwe. Bwe bakugamba nti kino kyamu, bawulirize ng'omukulembeze waabwe. Kyanaku nti tukyali mu mbeera eno. Naye kituyigiriza ki? Kitugasa ki abaana ba Buganda ne tukungaana nga tukyali bato ne tubaako gwe tuziika, ne tuddamu ne tukungaana nga nnyina emyaka 5 n'obuvinga bubwo ne tuziika omulala, ne tuddamu nga bwe tutyo. Kino okubaako n'ekkomo bataata bamaama. Omujja Omutaka eriyali asibuuza abo yeeyamye okumaakuma ekika. Olwaleero mbawoomyamu nti ye we yakomye olw'olukiiko olulungi olukwatagana nga mulimu n'abawabuzi. Genda mu maaso okutuukiriza byeyama gye muli, ate era twongerezeeko n'ebirala. Ab'enju y'Omutaka Omubuze Lwomwa Obosa bebazza bonna ababadduukirira okuva lwe baafuna ekikangabwa kino. Tusaba Katonda atugumye, ayongere otugumya okubeerawo okulaba nga erinnya lya taata tulyongerayo okusukkuluma we yakoma. Womula mirembe Lwomwa Inginiya Daniel Obosa gotusinze nnyo Ayi Ssaabasajja Kabaka Pousiano Mukiibi BBS Terefayina Ageesigika.